Sibye mchanda bannaffe amawulire gaffe amasiga gano ng'okugabasomera nze Helen's Mentor and LMTV. Okuziika Omulangira Arnold Ssimbwa bibino mu bujjuvu. Okuziika oba okutereka Omulangira Ssimbwa mu Mumasiiro e Kasubi kwakulembeddwa engoma ezaakubiddwa nga bagoberera obulombolombo obukolebwa ku balangira. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yasinzidde mu kuziika kuno n'akubiriza abantu okujjumbira enkola ey'okwekebeza n'okugonderera amateeka g'abasawo. Mayiga yategeeza nti obulwadde obwasse Omulangira Arnold Ssimbwa Ssekamaanya obw'entunnunsi oba buyite puleesa bwangu okujjanjaba singa omuntu abeera yeekebeza nga bukyali ate n'agoberera amateeka g'abasawo ge babeera bamuwadde mu ddwaliro. Yagambye nti Ssimbwa yafudde mu ngeri ya kisaazisaazi kubanga omuntu eyasimatuka ennyanja mu lyato lya MV Templar eryatta abagagga mu Novemba 2018 abasinga lye bayita boat cruise teyandifudde ntunnunsi. Omulangira Ssimbwa ye muzzukulu w'omulenzi omubereberye owa Ssekabaka Edward Muteesa II era ye mutabani w'Omulangira David Goloba mukulu wa Kabaka Arnold Mwenda Mutebi II. Ssimbwa yafiiridde ku myaka 45 kyokka era alese abaana basatu ne bannamwandu babiri okuli omukulu Hadija Bisirikirwa gw'abadde annamu abalenzi babiri Nasaka Kungulu ne Nadim Nakibinge kw'ossa mukyala muto Anet Nakabugo ng'ono gwe yakakuba empeta nga yakasimatuka eryato ono yalina omwana omuto Jordan Walugembe. Namwandu Anne Kabugo yayogedde ku bbanga omusajja abadde omusaazisaazi era ng'alina okwagala okw'ekimmemmette. Nze n'omwami wange ebbanga lyonna lye tumaze tubadde tetubeera mu nnyumba ezo ezibeera mu bafumbo abalala era abadde nsibuko ya ssanyu lyange. Olumu omukozi yatuuka n'okumbuuza engeri gye mmalako n'omwami wange okumusaagisasaagisa ennyo bwe ntyo. Anne Kabugo mukyala muto bw'atyo bwe yategeeza kamera zaffe eza LMTV. Kezia Mukasa eyakuza Ssimbwa yamwogeddeko ng'Omulangira abadde n'okwagala ateegulumiza ate abadde omwetowaze ennyo. Yagambye nti Ssimbwa bwe yawona akabenje k'eryato mu 2018 yasookera we era n'amugwa mu kifuba n'amutegeeza nti kaawonye akabenje k'eryato alokose. Mikwano gy'Omulangira Ssimbwa okuva mu masomero gye yasomera okuli Buddo Junior, King's College Buddo ne Namasagali College nabo baawadde obubaka obutenda enkolagana ennungi Ssimbwa gy'abadde alina n'abantu era nga takkiriza abantu kumugulumiza nti Mulangira. Mayiga naye yagambye nti Ssimbwa abadde aggyayo olukonko wakati w'abalangira n'abakopi era aleese ekyokulabirako eky'okugatta abantu awatali kulowooza ku kiti bwe baba bavudde. Wasoose kubeerawo kusaba okw'okwebaza Katonda olw'obulamu bwa Ssimbwa okwabadde e Namirembe ku Lwomukaaga era Omulangira David Kintu Wasajja gye yasinzidde n'agamba nti akabenje k'eryato bakasimatuka bombi naye kyannaku okufa nga wakayita emyaka 2 gyokka. Okusaba kuno kwakulembeddwa Kano Kiswazi okwetabiddwamu ne Nnaabagereka Sylvia Najjinda. Kitaawe David Goloba teyasobodde kwetaba mu kutereka Mulangira oba mutabani we kubanga yasangiddwa ali Bungereza wabula yaweereza obubaka nga yeebaza Kabaka n'Obwakabaka bwa Buganda olw'enteekateeka ze bakoze okuziika mutabani we mu bitiibwa. Ssimbwa yafiiridde ensambya gye yamaze wiiki kumpi 2 ng'ajjanjabibwa. Yatwalibwayo ng'akubiddwa puleesa kyokka wabaddewo abateeberezebwa nti yandiba ng'alina obuzibu bwe yafunira mu kifo ekisanyukirwamu eggaba gye yaggyibwa ng'ali bubi ne bamutwala ensambya. Mu kuziika okwo Mayiga mwe yasinzidde n'okulumba aboogera ku Masiiro ng'agamba nti akimanyi nti waliwo abasunzi abajjidde mu bakungubazi oba mu baziisi era batandise dda okumwogerako nga bw'asobola ogw'okwogera gokka. Yagambye nti omulimu gw'Amasiro gugenda mu maaso era abalaba ettundubaali eryabikkiddwa ku Masiiro balindirire ebigambo bye boogera okubakalira ku matama nga gawedde. Yagambye nti waliwo abalowooza nti Amasiro baagazimbira ku mikutu gya WhatsApp ne Facebook era babeera okwo nga boogera ebikikinike naye abo bo abasekeredde. Nkuliko eyo nnyo abasasi baffe.